Amanya gange nga bulijjo nze Haji Jamada Sebana Kitta, Big Daddy, abamu baneyitya Sebana. Nga story zino bwe zijja zitambula, obutakkanya ne mukyala wange kwe buva. Obutakkanya buva ku byanfuna n'okwagala ebyamangu. Nze ngamba tewali kirala. Nze ekintu kye era kyansinza okuntwala mu mawulire nga ndaba eri gyanyigiriza mu kkooti birala, kubanga alina obuyinza, ajja kulagira kino kibe, ajja kulaga nenzira mu kkooti y'abantu. Kkooti y'abantu etusalirewo n'ab'obuyinza bennyini baveeyo bagambe munnaffe oba kino oba ki oba ki, tukwatagane alabe ekituufu, ave ku ttaka ly'abaana bange. Bye yatwala bimala. Bannange, omuntu okutwala, yatwala ekatende yiika yagitunda 100,000,000, n'atwala awo egundi ku lw'entebe wali mu Jomayi mwalimu ettaka nenditunda 100,000,000, nazimwera na mu ddiiro n'omukazi eyagigula era wa n'endagaano nziina yeddira era nkima. N'atwala enamugongo, ebintu bingi madamu byatutte. Bw'ogattako ezo ssente ezo zonna, poloti nze nazimugulira. Eh? Nga saabimugjaako, ebyo namugulira, nabigulanga mbiteeka mu mannya ge. Lwaki ate agamba nti kino? Lwaki ettaka lyonna lyonna saaliteeka mu mannya gange n'abaana? Eh? Madamu embeera eyo sinungi gyampisizaamu. Nsaba Bannayuganda munyambe n'abakulu abakusa omukyalo oyo, muveeyo munyambe, noonya bwenkanya. Sijja kufiira mu kasonda, kubanga muyinza okulaba nti daddy yafudde, naye yafudde ki? Mukazi kuntulugunya, kubanga ekyasinga n'okumpulira nga ddala nenyiye nenenyiwa. Oŋŋamba otya nti njagala abaana bange olwoku annange? Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.